tumusabase okusaasira ebyengera n'emirembe kuwa ekitiibwa nnyo nabbi waffe Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ku mikwano gye nakuli yenna mwami mukyala atambira mu bufu mpaka bwe yajja nabwo kutuusiza ddala wa kitiibwa Mutabaaka wa Taala lwalizingako ensi eno na buli kyonna kigiriko. Bakadde ab'ekitiibwa akawungeezi k'olwaleero tujja kugezaako okwejjukanyaako ku buvunaanyizibwa bw'Omusiraamu mu bulamu. Omusiraamu wenna ali wano n'atali wano, andaba oba oliawo n'atulaba oluvannyuma, nsaba ntutegeeze nti Allah atonze omwana Adamu ng'omuntu ono ateekeddwa okuba n'obuvunaanyizibwa. Obuvunaanyizibwa buno Imaamu Shaafi'i rahimahullahu ta'ala abuuzibwa ne Ibn As-Sayyid Ali nti se omukadde waffe omumanyi tuzze okuba ntukulambulako naye obukeesezza otya? Imaamu Shaafi'i agamba abantu bano baali bamukyalidde ng'ayanukula ekibuuzo ekyabuuzibwa Ibn As-Sayyid Ali nti ngenze obukeesa era bulijjo buli lwe mbukeesa buli lunaku nkimanyi nti wakitiibwa Allah tabaraka wa taala ayina byansaba. Abaana Adamu buli lwetubukeesa wakati mu bulamu kimanye nti waliwo ebintu 8 by'olina okukolako obuvunaanyizibwa. Ekisookera ddala Imaamu Shaafi'i agamba omwana Adamu buli lw'obukeesa nga kimanye nti Allahu Ta'ala bil faraid, buli lw'obukeesa nga bisimillah, buli lunaku oyina obuvunaanyizibwa bw'oyina eri Allah tabaraka wa taala nga kwe kussa mu nkola Allah byakulaalikako. N'ekisingira ddala obukulu mu byonna kwe kumwawula mu bw'omu bwe nga tamugaseeko biralalala. Obuvunaanyizibwa obulala kwe kusaala esswala zo 5 wirimule. Buli lunaku swala 5 n'osaala esswala 35 buli wiiki. Omwezi nga ogwaffe gwe tulimu n'osaala esswala 104, esswala 105 omwezi oguba gulina ennaku 3, esswala 155 oguba gusussizzaako awo ne guba n'ennaku 31. Omwaka n'oba ng'oteekeddwa okuba nti osadde esswala 1825 mu 2023, and if it was a leap year n'oba ng'olina okusaala esswala 1803. Allah tabaraka wa taala tutonze nga tulina okuba n'obuvunaanyizibwa. Buli lw'oba ng'okyali mulamu, abantu bangi nga ssente zaaliwo naye n'alemererwa okukola hijja, naye Allah tabaraka wa taala bw'anaazikendeeza omuntu ono ayinza okwetaaga okukola hijja, ayinza okwagala okukola hijja naye bambi nga takyayinza. Abantu bangi obusobozi bwawo n'obulamu nga alhamdulillah webuli naye n'alemererwa okussa mu nkola. So tugamba nti olimu omuntu ayinza okuba nga ssente we ziri naye ng'ate oba oliawo tasobola kukola hijja ne ibaada endala. So tugamba nti buli lwe tubukeesanga Imaamu Shaafi'i atugambye nti tulina okukola obuvunaanyizibwa obw'okussa mu nkola byonna Allah tabaraka wa taala wa kitiibwa byatulaalikako.
ensonga ey'okubiri tugenda kutunuulira ensonga 8 zokka. Ensonga ey'okubiri buli lw'obukeesanga Imam Shafi agambye nti wa rasulu sallallahu alayhi wa sallam bisunna, nti buli lw'obukeesanga kimanye nti omubaka Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ayagala otambulire mu buufu bwe yatambuliramu, okole sunna, osse mu nkola sunna ze yassa mu nkola. Ate mwanattu sunna omubaka ze yassa mu nkola nyangu nnyo tuzisobola. Agamba Aisha radiyallahu anha, omu ku bakyala be bamaama baffe, n'amukuutira ng'amugaa nti tolekangayo kuba nti osaala, la tatrukanna, tolekangayo owange gwe Aisha kuba nti osaala oba osiiba 3 ayaamin kulli shahr, tolekangayo kusiiba kale waakiri ennaku 3 mu buli mwezi. Ennaku 8 bwe ziba nnyingi, okusiiba olw'ebbalaza n'olwokuna this week, n'osiiba olw'ebbalaza n'olwokuna next week, those are 4, n'osiiba olw'ebbalaza n'olwokuna the other week, those are 6, n'osiiba olw'ebbalaza n'olwokuna owiiki esembayo, those are 8. Bwe ziba nnyingi ennaku 8, kale waakiri siibamu 3. Naye bameka? Siyam 3 ayaamin kulli shahr wa rak'atay duha, n'okusaalayo raaka 2 ng'enjuba esituseemuuko ekigero ky'effumu. Wa an tutira qabla an tanaama, n'okuba nti osaalayo witiri raaka 1, raaka 3, kale 5 waakiri nga tonneebaka. Naye bameka mu ffe abasaala raaka ezo? So tugambe nti olwaleero nga tuli mu mwezi gwa Rajab, can we open a new page tusobole okuddayo ku drawing board, tusobole okuba ntutambulira mu buufu omubaka bwe yatambulirangamu? Omubaka yayambalanga atya, yalyanga atya, yeebakanga atya, name it. Omubaka ategeeza sallallahu alayhi wa sallam n'agamba nti kya buvunaanyizibwa nnyo eri omukkiriza okuba nti osaala raaka 12. Era n'agamba nti omuntu yenna anaaba yeekutte ku saala raaka 12 fil yawmi wa layla bana Allahu lahu baytan fil janna, Allah ajja muzimbira olubiri mu jjana. But who are we? Ffe baani Allah balaganyisa okuzimbira olubiri mu jjana? Naye nga raaka zino ze ziruwa? Aruban qabla dhuhr, osala raaka 4 nga dhuhuri tennabaawo, wa rak'ataini ba'daha, n'osala raaka 2 nga dhuhuri ewedde, those are 6. Wa rak'ataini ba'da al-maghrib, raaka 2 nga magharibi ewedde, 6 plus 2, those are 8. Wa rak'ataini ba'da al-isha, raaka 2 nga swala ya isha ewedde, 8 plus 2 you learn to 10. Wa rak'ataini qabla al-fajr, ne raaka 2 nga tonnasala swala ya subuhi, 10 plus 2 ojja kufuna raaka 12. But most importantly, Allah tabaraka wa taala wa kitiibwa yamanya nti ebudde obw'emisana tuba bize. Raaka zonna 6 ne ziba nga ziri ku swala ya dhuhuri, raaka 4 nga tonnasala dhuhuri, raaka 2 ng'omaze dhuhuri. Simple. Raaka endala 6 ne ziba nga ate za kiro, raaka 2 nga magharibi ewedde. Bwe tuba tugenda okusala magharibi, era olagira omwazinyi teekako ettaala yaffe okime sifalaati kuba tugisaala kiro. Anyway, raaka 2 nga isha ewedde, raaka 2 nga fajiri tennasaalibwa, kuba bwe tuba tujja okusala fajiri era ojja omulisa nakatooki. Therefore, sunna zino nyangu nnyo. And for information, raaka 6 tuza qabliya, tuyisala before the compulsory prayers,
nti 4 before dhuhri, then 2 before fajiri, then 2 raka 6 after, raka 2 baada dhuhr, raka 2 baada al-maghrib, wa rak'atayn baada al-isha, raka 6. Therefore tuganti buli lw'obukeesa omukkiriza wenna waliwo obuvunanyizibwa bw'oteekeddwa okukola nga kwe kussa mu nkola sunna z'omubaka waffe Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Point number 3, Imam Shafi agamba nti buli lw'obukeesa nga kimanye nti olina obuvunanyizibwa okuba nti olwana n'omulembe oguba guzze naye nga gukontana n'omulembe gw'Obusiraamu. Waddaaru bisurufihi, omulembe oteekeddwa okuba obw'obuvunanyizibwa n'olwanagana n'omulembe. And in one of these days tuli ku mulembe olwaleero ng'abaami bali redde okuwasa basajja bannaabwe, abakyala bawasa bakyala bannaabwe. Naye tugamba nti tebitandise leero, wazira Allah tabaraka wa taala tutegeezezza nti tilka al-ayyam wa tilka al-ayyam nudawiluha baina an-nas, nti ennaku ezifaana bwe ziti, ebiseera ebifaana bwe biti ebyokuba nti abantu olwaleero baagala omusajja awase musajja munne, tebitandise leero, wazira byaliwo ne kuva emabega. Allah ennaku zino agenda, ebiseera agenda abyetoolooza bwetoolooza. In other words, pepa gy'oweereddwa gwali ku mulembe guno, Allah akutegeeza nti yagiwaako dda abantu abalala baali ku mirembe emirala. Abamu pepa eno gye bakuwadde olwaleero ne bagigwa. Era Allah tabaraka wa taala n'azikiriza omulembe mulamba. Pepa yennyini eyo ekomyewo olwaleero in 2023, the magic figure. Pepa eno ogenda giyita oba ogenda gigwa. Olwaleero bwe tuba tubuuza abayizi ffe ng'abasomesa, omuyizi omubuuza ekibuuzo olwaleero n'omubuuza the causes of the French Revolution of 1789. What were the causes of the French Revolution of 1789? Era abayizi abaakola ekibuuzo kino mu 1900, question eno baajanukula batya? The restored Bourbons learnt nothing and forgot nothing. Ekibuuzo kino pepa eno bwe twagiwa abayizi 20 years down the road, baagiyita oba baagigwa. Era mmwe olwaleero abagiweereddwa munaagiyita oba mugenda gigwa. Nti olwaleero omulembe gw'olimu, amasomero balina bye baagala bibeemu, naye pepa onaagiyita omwana wo ogenda mutwala wa? Pepa onaagiyita oba onaaba ogigudde? Therefore, ensonga ey'okuna, Imam Shafi agamba nti buli lw'obukeesa nga kimanye nti wal-'iyaalu biqutihim aw wal-'iyaalu binafaqatihim, kimanye nti olina obuvunanyizibwa bw'olina okukola nga nawe bwe bw'okugabirira abantu bo. Olwaleero singa ng'otuuka ewaka ng'amasannyalaze waliwo agasasula, amazzi waliwo agasasula, simanyi akabayiwa musasula, simanyi biki, start time n'ebirala. Olina okuba so inquisitive n'okubuuza what's not happening here, kubanga obuvunanyizibwa bwo wajja kuba waliwo abukugjeeko, for goodness sake. So tugamba nti omwana Adamu olina okuba n'obuvunanyizibwa obw'okuba nti ogabirira abantu bo, kuba Allah agenda bakubuuzaako. Omubaka agambye sallam n'agamba nti kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi,
nti ffenna tuli bakulembeze era buli omu ogenda kubuuzibwa ku bukulembeze bwo. So wakati mu bulamu tukimanye nti tuteekeddwa okuba ab'obuvunaanyizibwa obw'okugabirira abantu baffe. Bajja kusaba kino, bajja kusaba kiri, naye nga bwe buvunaanyizibwa bw'oteekeddwa okuba nti okola. Ensonga ey'okutaano, walhafadhatu bima yantiqu lisani, nti buli lw'obukeesa nga kimanye nti waliwo obuvunaanyizibwa bw'olina okukola obw'okuba nti bamalayika Allah bwe yakuteekako abawandiisi, olina okukola obuvunaanyizibwa, olina okubawa obuvunaanyizibwa okulaba nti bamalayika bano ddala bye bawandiika biri positive. Ensonga eno nzibu nnyo era temanyi mumanyi n'atali, era nnene nnyo, kubanga wakitiibwa Allah tabaraka wa taala yamanya nti abaana Adamu tuli balimba, abaana Adamu tuli bakumpanya, abaana Adamu tuli bapalapalanya, n'atuteekako bamalayika okutulondoola. Lwaki omwana Adamu Allah teyamuteekako muntu munne amulondoole? Kubanga omuntu ono alya emmere. Buli omuntu yenna buli lwalya emmere ajja kulimba, omuntu buli lwalya emmere ajja kugeya, ajja kuwaayiriza n'emiti. Era ffe tugamba nti Allah tabaraka wa taala wa kitiibwa yatussaako bamalayika babiri ab'ebitiibwa, ng'omulimu gwabwe gwakuba nti balondoola nze naawe n'oli. Gwe mulimu gwabwe, kubanga singanga baali bakutaddeko muntu munno yali badde awa information ndala ne malayika naye n'awa information nga ndala eri contrary. So bamalayika bano Allah yabatussaako, but please, like we said earlier, can we open up a new page without any single dot? Tubikule page nga mpya taliko yadde akatonyeze. Malayika awandiika emirimu emituufu, awandiike nti olwaleero swala ya subuhi wagisadde, awandiike nti olwaleero wasaddaaseeko, awandiike nti olwaleero wagondedde abazadde, awandiike nti olwaleero n'ebirala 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 n'ebirala. Ensonga ey'omukaaga aga nti washaitaanu bilmaaswi, nti buli lw'obukeesa nga kimanye nti waliwo obuvunaanyizibwa bw'olina okukola obw'okuba nti ojeemera n'okwawukanira ddala ku shaitaani completely and also. Shaitaani yo yeerayiira nega nti egenda kubuliza ddala abaana Adamu, negamba nti egenda kubuliza ddala abaana Adamu okuggyako abaddu ba Allah abo abakola emirimu bi-ikhlasin, nga banoonyaamu kusiimisa Allah subhanahu wa ta'ala. In other words, ayagala okuwona yenna ayina kukola kyonna kyakola ng'anoonyaamu kusiimisa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tegeeza mu suratul Bayyina naga baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, naga nti wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddina hunafa. Abaana Adamu tebalina kye baalagirwa kirala kyonna wazira okukola ibaada, okukola byonna bye bakola, okwogera byonna bye boogera nga banoonyaamu kusiimisa wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabwe kityo tugamba nti tuyina okukola emirimu gyonna gye tukola nga tunoonyaamu kusiimisa Allah. Unfortunately, abantu bangi emirimu tugikola nga tunoonyaamu kusiimisa bitonde. Bameka, if we asked ourselves a question with a very fat question mark, nti olwaleero omuntu bameka
ayinza okugula akasawo ka sukaali n'akatwalira omukadde maama kale muzeeyi taata mu kyalo. Akasawo ka sukaali bameka, naye ate era bameka abagula obusawo bwa sukaali 10, abagula obusawo bwa sukaali 20, obusawo omuceera 40 nga babutwala ku buko. Kyoguza n'okitwalira omuzadde maama, omukadde maama, muzeeyi taata, ekyo kikola bi ikhlaasin. Naye bameka bakikoze? Naye kye tukola kya kujanjawaza n'oddugaza eddiiro, which is not a crime anyway. Naye twongere okuba nti tukola emirimu bi ikhlaasin. Ensonga ey'omusanvu, as we wind up, wa nafsi bishahawat. Imam Shafi aga nti buli lw'obukeesanga kimanye nti waliwo obuvunaanyizibwa ate obunene bw'olina okukola, kwe kuba nti olwanyisa obwagazi bw'omwoyo gwo. Olina okulwanyisa obwagazi bw'omutima gwo. Allah tabaraka wa taala tutegeezezza nti zuyyina linnaasi hubbu shahawat minan nisa. Emyoyo gy'abaana Adamu gyawundibwa nakuba nti gyagala ebyobwagazi by'emitima gyabwe, omuli abakyala n'ebintu ebirala, okuŋŋaanya emaali n'ebirala bingi. Naye ky'olina okukola kwe kuba nti ofaayo okulwanyisa omwoyo gwo, obeere nti okola Allah tabaraka wa taala byakulagira okuba nti okola, ng'okyusa omwoyo gwo, kubanga emitima giteekulwamu emiteeko 3. Waliwo eby'emyoyo giteekulwamu emiteeko 3: annafsu allawama, annafsu almutmainna wa nafsu alammaratu bisu. Nti waliwo omwoyo nga gwo gulagira muntu kukola bikyamu. Omuntu ono ateekeddwa okwezuula era abe nti akyuka, not for worse but for better, kuba omwoyo gwe gumulagira kukola bikyamu, gumulagira kukola shirk, gumulagira kuleka swala, gumulagira kujeemera bazadde, gumulagira kukola bwenzi, gumulagira kulya ebirala. Ateekeddwa okugukyusa omwoyo guno ogulagira omuntu okukola ebikyamu. Omwoyo type ey'okubiri, annafsu lawama, gwe mwoyo ng'omuntu bw'aba aseeredde adda mangu n'agamba subhanallah, nkoze ensobi, n'akola tawuba, n'abanga adda ku kkubo eggolokofu. Waliwo ne number 3 guyitibwa annafsu almutmainna, omutima oba omwoyo omutebenkevu. Nga liyale omuntu singa saawa ziwera 12:15 ez'okumakya nga tannasala fajiri, alabira ddala nga amubanja yagize akyalinzeeko, kale waakiri agumiikirizeeko katono amalirize okusaala. Eswala ya dhuhuri, annafsu almutmainna, omwana Adamu ono alabira ddala nga bwe ziwera ssaawa 7:45 z'emisana nga tannasaala dhuhuri, alabira ddala nga bbanja ddene mu maaso ga Allah tabaraka wa taala. So emitima gino emitebenkevu buli omu gye yalibadde ayayanira, so kyensaba tuteekeddwa okuba nti tukyuka, tubeere nti buli lunaku tulongoosa emirimu gyaffe. Ensonga ey'omunaana, obuvunaanyizibwa obw'omunaana bw'olina okumanya, bwe tulina okumanya, bwe kuba nti wa malakul maut biqabdi ruuhi, nti malayika ejjamu emyoyo. Buli omu yalibadde akimanya nti malayika eno ejjamu emyoyo neeteefuteefu n'ogugwe okugumugjamu, kubanga akyamazima kiri nti Allah tabaraka wa taala wa kitiibwa agambye nti qul inna almauta alladhi tafirruuna minhu
nti bagambe owayigwe Muhammadun sallallahu alaihi wasallam nti amazima ddala okufa walumbe abaana Adamu gwe badduka. Ekigambo ekyo okudduka kiteekeko akasitale kamu, bonna abo kitaddeko obusitale bubiri ojja kuba oyambye nze. Nti qul inna almauta alladhi tafirruuna minhu, bagaye nti okufa kwe mudduka, nti buli muntu akeera kudduka, buli muntu ali mu kudduka naye nga adduka ki? Adduka kufa. Fa innahu mulaqikum, buli muntu adduka kufa naye Allah tukakasizza nti mazima ddala okufa kugenda kusisinkana, kugenda kusanga. Buli muntu okeera kudduka, buli muntu oli mu kudduka kufa naye Allah kugambye nti there is no shortcut, because a shortcut is a wrong cut. Okufa kujja kusanga nti malayika ajjamu emyoyo. Allah tabaraka wa taala yamuwa ogwo gwe mulimu gwe gwalina okukola buli lunaku, alina kukeera goba gwe. Bw'aba akeera goba gwe nange n'oli, weebuuza ekibuuzo ekinene nti malayika ono malakul maut ng'akedde okugoba buli lunaku buli ddakiika, kuba ye talina break, akeera kugoba buli muntu kuba gwe mulimu gwe. Bw'aba akugoba olaba ng'omulese distance ki? Bw'otunulako emabega bw'oti olaba nga malakul maut omulese distance yenkana etya? Kati kuvanga wano mpaka over how many kilometers or miles? As if that's not enough. Naye malakul maut bw'aba akugoba olaba nga ye yakooye oba gw'okooye. Amaanyi ge walina osobola okusitula bino, osobola okusitula kiro simanyi 10 ez'akasooli. What about now? Ate kati real ebyakuwoomeranga bimeka? Tugambe nti n'essaawa eno ndowooza bikyakuwoomera. Subhana man la yanamu wala yansa. So tugambe nti the ground level, ekintu ekyenkanyankanya buli kimu, Allah tabaraka wa taala ategeeza n'agamba nti kullu nafsin dha'iqatul maut, buli muntu yenna wakombezebwa ku kufa. Ate kigambo kukomba nakyo kitegeka akasitale. Ekintu ky'okombako kitegeeza nti tekiriimu kawoomerera. Allah tannaga nti buli mwoyo gwonna gwakunywesebwa ku kufa. No please. Aga nti buli mwoyo gwonna gwakombezebwa ku kufa, kubanga okufa kukaawa. Therefore twagala okumaliriza nga tugamba nti tuteekeddwa okwongera okuba abantu ab'obuvunaanyizibwa omulembe. Olwaleero nga bwe tugambye, ekintu ekisinga okuba ekyebbeeyi omwana Adamu Allah kyeyamuwa, it's common sense. But unfortunately, common sense is not common to everybody. Ebinyonyi birina common sense. Toyinza kusanga nkoko mpanga ng'ate eyagala empanga ginne waayo. And the reverse is equally true. Tosobola kusanga nkoko nkazi ng'ate naye omwana Adamu common sense ye yabuliddewa n'aba ng'agudde a failings at this point in time. Kyannaku nnyo, naye tugamba nti omwana Adamu Allah tabaraka wa taala amutonze nga wa buvunaanyizibwa n'okusinga ebitonde ebirala. Bw'anaaba takoze buvunaanyizibwa buno, Allah amwashuwarinze n'amugamba nti thumma radadnaahu asfala safilin, oluvannyuma tujja muzzaayo. Bw'anaaba takoze buvunaanyizibwa bwe,
tujja muzzaayo abeere owa wansi mu bawansi, ayambale suuti, agende awasa omulala naye ng'akubye suuti, ayambale gomesi, agende akuba omulala ekidaala era naye ng'akubye gomesi. Where is the common sense? Therefore twagala kusiima Allah tabaraka wa taala n'okusiima okuyiza mwenna n'abatulaba, ate era bulijjo okujumbira n'okwerekereza obuvunaanyizibwa, naye tugamba nti twongere okuba nti tukola byetuteekeddwa okukola, kubanga obuwangaazi bwaffe ku duniya bumpi, myaka 80 gyokka, myaka 120 gyokka. Onaaba osusseeko then oteekwa kuba bwaba waliwo ekibuuzo tujja kukiza insha Allahu taala. Naye tubadde tugezaho okutunuulira obuvunaanyizibwa bw'omusiraamu mu bulamu, obuvunaanyizibwa bw'omusiraamu mu bulamu, era nga Imam Shafi yatuwa ebintu 8 byolina okubaako obuvunaanyizibwa byo insha Allahu taala. If there is a hand, please walk out.